Mukasa yali Ssekiboobe yasooka agasangibwa ku kyalo mu Mukasa mu kibuga ky'emikono wakati agawangadde kati emyaka egisukka mu kikumi nga buli kimu kikyali nga bwe kyali. Okusinziira ku Hamu Galabuzi Mukasa agamba bagenze okukiraba ng'ekitiibwa kya Hamu Mukasa kigenderera kwe kusalawo okuddamu okubbulula erinnya lye. Kugamba kya mugaso nnyo era kya muwendo nnyo okukuuma erinnya lya Hamu Mukasa kubanga bw'otunuulira ebintu bye yajja akola byewuunyisa. Yaggyayo ebirowoozo bingi naddala mu kusimba amasomero. Hamu Mukasa ye yatandika n'abasikawutu wano mu Uganda. Era ogenda ku Bannon Power wali ku Buganda Road. Ekibumbe ky'olabawo ekiri awo the bust ya Hamu Mukasa kumuli kuganizinga nga yatandika obusikawutu. Nabijja Bungereza gye yabiyigira. Era ye yajja n'ekirowoozo ne basapulu kaggwa okuteekawo Gayaza, essomero lya Gayaza High School. Bw'otuuka mu ddiro ly'amaka gano osangamu ebifaananyi by'abantu ab'enjawulo naddala ab'enkizo mu Bwakabaka bwa Buganda era n'abamu ku baana abaakulirako mu maka gano basazeewo okuddamu okusitula erinnya ly'omugenzi. Wano awaka wano waakulirawo abantu bangi nnyo. Oba oli munyankole, oba oli mukigga, oba oli mutoolu bonna baakuliranga wano nga bantu bangi nga yitasosola obaani obaani. Era yali nga alina administration mu maka ge kugamba ngeri nga bunuddukanya kampuni. Galabuzi agamba nti Hamu Mukasa yayamba nnyo ekkanisa ya Uganda naddala mu bulabirizi bw'emikono gamba ng'okubagabira ettaka kwe baazimba ekkanisa n'amatendekero omuli ne ssettendekero wa UCU. Era ekisinga okumujjukirako ettaka lya UCU gye baayitanga Bishop Taka. Yabawa essomero ate n'abawanirawo okulimira emmere eneerabiriranga abaana b'essomero. Ayongeddeko nti obutonde bw'ensi nabwo yabusangako essira nga yeenyigira mu kusimba emiti n'ebirala. Gwe nga Ssekiboobe wa Buganda yasimba nnyo emiti gye bayita ejjapala egyakola nga bagikozesa nnyo okukola amasanda ago wakozesa engatto okola emipiira gy'emmotoka era omukuna yalina emiti jjapala mingi nnyo era abantu bagenda bagisala nga tebamanyi lwaki bagisala nga tebamanyi muwendo gwagyo. Galabuzi era agamba nti bataddewo ekibumbe kya Hamu Mukasa ng'akabonero ak'okumujjukiranga. Kati ekitiibwa kya Hamu Mukasa kino kitereeza obulungi n'okifunamu n'okukitegeera. Okukuŋŋaana kuno n'okutandika ebintu bino kigenda tuwa ebirowoozo n'okutegeera n'okulaba engeri nti twongera okututumula n'okutuula n'okulowooza tukuumye tutya erinnya lya Hamu Mukasa emyaka bisatu ebiddako mu maaso n'ekifo kino kisigale nga heritage. Doreen Nakajiri ne Ronald Kalumba, BBS Terefayina, Gambuuze. BBS Terefayina, Gambuuze. Emboze yetutuusizza ku ddakiika 16 eziseko saawe.